Kekade kafe mulindwa uliomuke ya badalindi lide okuva kumacha paka ate sawa zino zenyine kumine mnyingi deo na mpela Jamila Sebuguzi na mikolo jafe ate ne mbaga nina wagole wa mirundi vili elanga ngenda kusokera eri mu Buddu e Masaka kulete de mwagara wabanji munamwe mukwano gwa mwe Henry Mulinde some big man over there okubera atenga yejira yechimiula banaye Sara yalabika bulungi njogera kusala Mulinde we nakujeyo ate kutwale musawa eyo kubiringa njanja waza abana abe mbale Esta neva mbiagamba mfumbye banga dene kakati ye sawa yene sawa yenyine ndufu okubera nga ntwala Geoffrey omwagara wange mu makaga bakadde bange byali eri embale byonna ojja kubera ngobira nenga nkwaniriza mu programu yaffe eya mikolo ne mbaga Bride and Groom ke katawa kafe ko ino kubera nga te uwekwata tugenda kutandika ne Henry ne Sala Mulinde tuli Masaka wano wendi era nga tuli maka g'omwami Henry Mulinde saako n'omukyala we Sara Mulinde omukolo gw'okwanjula mwagula naye njagadde olunaku olwaleero ate mbakyalireko batubuulire omukolo gwali gutya byatambula bitya okyalimu obugole obugole nga tebunnakugwamu kale okay. Mugamba mutya Sara mwebale emikolo mwebale tusabira kana ebyali bityo omukolo gwatambula gutya omukolo okutwaliza wamu tegwali mubi gwali mulungi kyensuubira n'abalala abaali bazze ndoza ba gwabanyumira wali obadde kaawo kolina omuntu akuwa essanyu nga mu butuufu tolina kirala kyewetaaga wetwe tugenda okubeera nga tutandika ate olunaku olwaleero n'okwanjula kwa The Beautiful Sara saako n'omwagalwa we Henry era nga wetwogerera Sara anaatera okubeera nga yewangulira erinnya lya Mulinde ketutandika omukolo gwaffe bagujumbira bannaamu bali kubeera na mikwano abantu nga batindiga ejjembe ebyo tewaali kumpi naye ate abantu baali bangi munange ebyo byonna bintu bya Mukama eyo oyinza okubeera n'abantu naye ate era bwe bituuka mu kutindiga eŋŋendo bwe bityo ne batalabika neffe abantu baffe munaye Mukama yali mulungi bonna batambula bulungi ate era nibakomawo bulungi kiki ekyasinga okunyumira mukolo ogwo gwonna nga bwe gwatambula gwenga omugole eyali omugole w'olunaku kusaidiyo ku ludda lwange ekyasinga okunyumira byali bingi first of all ekyalo kyaffe kyafuna ekintu ekitabeerangawo like it has never happened in the Kasese district okubeera nga baafuna abako bwe batyo motoka zo ziri everywhere naye this time baafuna ku jam kye baali batalabangako the whole hotels zaabeera so busy tewali hotel eyasula nga tefunye ba clients kwegamba I think I was meant to be a history in their life for my day. Okay. Apart from that. Then a chasing chilaro kunsanyusa. Oku like omanyi ng'omugole gw'ova yondoza at last. Kalate bano ababa bavuddeyo okusooka they can't tell you everything. Of course nali manyi y'omwami wange it was obvious ajja kujja naye I was so happy okusanga nga ninawo baministers nina kugamba n'omuntu akyasinze okubeera nga schedules ze zibeera so busy honorable Nakiwala Kiyingi oyo ye ate yaneewuunyisa nnyo She's a very good friend of my husband. Nebisere ebisinga buli bwe tubeera n'omukolo tugezaako omukwasaganya n'alema naye this time twamufuna
yasobola okujja ate kyasinga okukola ekigambo kyasinga okuleeta omukolo ate ne gufuuka ate na munene nnyo ekaseese balwawo n'okulaba ku nnyonyi yajira mu nnyonyi. So buli omu was wondering yajidde mu nnyonyi yaleese ani ono find out nga ennyonyi gwereese naye azze ku mukolo gwange ku kyalo. So I was so excited. Actually ekyasinga okunsanyusa was my first gomesi. Traditionally, tuli supposed kufurumira yo mu mishanana. Yeah. Naye we have a problem. Nti mishanana ebiseera ebisinga tofuna kintu like ky'owulira nti oyagala. Bw'ogenda to look for mishanana nos comparing na gomesi biba tebifaanana. Ate n'ekirala kiri lwakuba omwami wange Muganda ate nanga I'm part of Baganda. So nayagala mpe omwami wange ekitiibwa ne bamaama bange ekitiibwa. So I decided okufulumirayo mu gomesi ate nga gye nali nsinga okwagala. You are not just beautiful, but also good. Naira, naira, naira. Zako ulambu wa mwe, mamaze miyake mikanga mlimbu fumbo, obo weze toke, tuwaleje miyaka angate muna tuka kuruna kuruwa kuwela bakuteka kumusibidao. Tuli about 15 years. Cohabiting. Ngo fumbie. 15 years ni wala yuka bote ulozi. Ye nyago. Ye mtu, enewe mtu, alabigida ulozi. Bakuba chenzi jukira first like buli omu yali angamba musajja omuganda na ono omusobola why don't you go for ndoza simanye actually sinza kukinyonyola olwomwesanga wa okwera ku mulimu nze ndi msofa I'm a teacher by profession kati nali nina some organization gye nsomesaamu. So bajjayo ne babaali balina bye banoonya then all of a sudden batusangayo kati awo bwe bategeera ndoza that day kirabika yeti teyayinwa
interest yonna naye kati whenever in that project ningenda kwa msomere ddala ate era that school I went to nesanga yo omu ku baana be nembeera nga musomesa kati awo nekimwanguyira ndowooza n'agamba ono the same person namulaba eri ate kati musanze wano kati awo netutandika okubeera good friends birungi ki byotayinza kwerabira bira ebyamulimu by that time byo bingi nga bw'omanyi omuntu ovudde mu kyalo like you know kasese najja bingi nnyo bye simanyi kati gwe kyekyakulaga nti yali omusajja omukulu biki bye yakolanga ebyakufunyisa essuubi eddene nti omusajja ono gwenyinza obba naye kiri bwe kiti ebiseera ebisinga bw'oba wakafuna omuntu n'obeera kati nze nali mupya mu Masaka naye ate nnyina abantu be najjirako kati nabaluddemu those who brought me to Masaka kati nga babeera bangamba of all people omuntu oyo naye omuntu oyo nga tumuwulirako kino tumuwulirako kiri will you handle era nga bw'omanyi ebintu bya Mukama ye bw'aba yagamba nti this yono yono tosobola kukikyusa ne bagezaako even ne bankyusa like my uncle ye yandeetera ddala ye n'ankyusa n'anfunira omulimu omulala omunene neŋŋendako e South Africa neera eventually natuukayo nga ninkomao Nitutandikira wetu wakoma.